teri muntu afuuka nantalabika alabika ng'omuntu ali mu kukola omulimu ogw'okusukkuluma ku ddaala lyaliko mu kiseera ekyo. Omuntu ali mu kwekolamu omulimu yeeyawula mu bantu, n'abula ku social media, nabeera nga amasimu takyakuba nnyo, okukyala nabeera nga takyakyalakyala, ebifo by'omumanyiddemu ennyo nobeera nga tokyamulaba. Abantu abaagala okusukkuluma ku ddaala lye baliko mu kiseera ekyo beeyawula mu bantu ne bakola omulimu omunene ogw'okukulaakulana nga bayita mu kunyigirizibwa. Kyova olaba okunyigirizibwa tetukulaga mu social media, tetukwogerako nnyo, era omuntu asirise manya nti ali mu kukola omulimu omunene okwekulaakulanya. Saanya muganda wange speedi nga nnene, nze ndaba nga gwagenda okutomera otuuke n'okwegomba Olivia Lutaaya. Aba bakwererezza ne beweegulamu babuuze ku Ashibaaga Kate yakusooka okulaba omusana, obabuuza achievement zaalina okuva lwe yajjamu NRM, obabuuze ne waali kuba tebamanyi. Nsabo bambuulize kuone yagamba nti Nuupu yamwokya ate gavumenti yanjokya, gobabuuze. Saanya my brother, kituufu kulika yeru zero osobola okuba nga wabisibwa, naye abantu abo tebakutwala speed, ffe tubakoledde tubaagadde, naye wadde okukiina olugendo nti minisita gundi agenda bweru jangu tutambulemu mmye. Nkubuulira tubaagadde wadde akasimu nti munnange olwanye naffe oli otya wasuza otya mmye. Kati nkubuulira era nkugaziyiza ekifaananyi wajjoze. Saanya my brother wentetegula empola, kituufu osobola okuba nga wakyuse. Nendowooza example zikumala okutegeera wajjoze. Omanyi ge mazima ge mbagamba, alina mmene mujja to attack me, nenda mu amazima mugamanyi. Mumbuulira Ashibaaga Kato yaddawa. Yaddawa. Abaana bano baba basazeewo ne bajoyininga party. Bannanga abaana bano baweebwa ebimuli byabwe. Mwete mumanyi kiwulikika ku ground wano kugamba nti towagira muganda munno. Abamu ne family zaffe zaatwegaana. Tuyina we tukyama nga wa blaza one nga tebakugulira lujja eriyo. So ne kinnumanya abaana bano bwe bajja ne beetetegula ate ne badampingibwa. Kubeno yenkola ye NRM. Bw'omala okwererejja nga obakuta. Baagala nnyo atannayogera kuba bateneerabisa. Era kati focus yaabwe bali ku Olivia Lutaaya, sigwe Saanya. Nkubuulira. Kyova laba gwe osobola okufiirwa ennyo. Olivia Lutaaya n'afunamu nnyo nga naye ataazijja mu gavumenti okusinga ggwe. Ekitegeera. So my brother Saanya, mbadde nsaba ogoyinga essiro. Kwatamuko ku break katono, bw'omala okwachivinga. Ojjawo obujulizi ze sigaana pate tugiwagire naye njagala omanye abantu abagirimu. Njagala omanye abantu abagirimu. Ge mazima. Ate labye ebiganya abantu okuwagira pati. Problem si pati naye abantu. Bye byange Saanya kuba Jose jendi. That's what I can tell you. Naye nga abantu banga baagala okugenda ebweru okwepakasiza, fe sente zoteeka munga kaviza okatukutteko ku noti 71417 oba noti 74 noti 727 genda kuba tufuna butereevu. Twetaaga abawala n'abalenzi kuva ku myaka 21 paka emyaka 36 kugenda kukola mu ggwanga lya Dubai, Qatar ne Kuwait. Kola ku bisaawe nga bakirina milioni 1.5, ba waitress ne bawaita milioni 2, ba security guard 2.8. Kale mujje bantu bange namwe abasobola okusindika emigugu ku kisaawe milioni 1.8. Interviews zigenda mu maaso, bakusuza bakulisa bakulabirira bakujjanjaba. Bannango bomanyi oluzungu batomanyi jangu kasente koteekamu nga vizo maze kugiraga ku bafamile yo. Bali wano bakumbuuza Aliana. Koma onja no kukyawa. Nziravu yango gimanyi eringa network. Ejja bwevaako. Aliana notuusa okukyayibwa. Zomanyi laavu yange bweto bweri ejja bwevaako. Nja kunsanga network waya zeekutte. Nze laavu yange eringa network. Wonsangira nga waya zeekutte otegeera. Kati I'm in love with you. Hello.
nzize nga sitegedde ngayira ya mama nga ndabika bulala olabika bulungi bambi kati owulira essanyu ebyabakazi bye mwagala ana netiwaaka ngenda kukola bubi